oluvanyuma lw'emyezi mwenda n'ennaku ssatu nga nkola okunoonyereza akafungula nkete olwaire onkuleetedde lisiti y'abaserebu 10 bannayuganda abasinga okulabika obulungi abasingako bayimbi era nga gw'omwana ow'obuwala nkubbirako bubizi dduka mangu teeka wansi essimu oluvanyuma lw'okulaba vidiyo eno ogende obazaalemu kubanga kizibu okubazaalamu omwana anaadibira ku lugya mu future wabula nga ku lisiti eno nnamba emu agenda kwewuunyisa buli omu mu nnamba 10 tulina mu DJ Wilbur Amanya gama tufu ya mpima Wilbur Force, station manager, chenda musambu katonyeze musambu record FM, musajja ali light skinned, aina bode nunji, ne smile etasangi kasangi kanga singa mwenyezo omuwala, automatically ntunu nsizimu kubira u. Munamba mwenda tuino muimbi chosen blood, nga amanya gama tufu ya Patrick Musasizi. Singa tibadde haitieno kubula muku katono usanga ya andi kuwati dede alebi fobia kumuanjo. Echokuru wanyi seche, chirimu kayindo kake ichiralo, budimpos kumatama, chocolate skin, ne smile elekenta lumbakazi. Muimbi Eddie Kenzo kwa wadi nyingi zoina neno njikugaseko teka wansi simu weko vile kumungaru okute chifo cha munana Eddie Kenzo kuvira dela mbutowu nga kavubuka kalabi kaburunji akayindoka kechiralo haiti ye empanvu nga kota desmailo ye eyasenda birwamu nga sibi akusudia Eddie Kenzo msajja mulungi munamba musanvu tuina navio amanyaga matufu ya Daniel Chigozi onone miaka 10 mabega ya kuata kone chifo chisoka techikwe unyisa after all that time ti achali kulisichena achavuganya musajja muwamvu aina skin kale sikiriza buli omu olobo ogattake eddoboozi lye mu nnamba mukaga tulina Morris Kiria aina face empanvu gye tuyita dog face okwawukana ku basajja abafirika abasinga